tosubwa lero mu byansi reloaded naye ekisinga okunnoma abasawo mbakoye nawe nagambye embuzi zange baziridde singa nakola ka farm sanga singa nina kyensobola okutunda ya obutone ndabirira abaana kubazo batutte nyingi tukomyewo ne program ya fenyuvu ya byansi reloaded era nga tugenda kubeera nga tulaba abasatu baneeno ki ekyaliwo kati ate ye mukambwe ennyo ku mukazi omukazi agamba mukazi we gwe siimu ensonyo wakiri nja kuyingira ettaka omukazi okyali nakyomwagaza ate nagambye omukazi ke yagenda neŋŋamba wadde nnumiddwa okgenda naye antempe buseeka ebizibu bye ebyo byombiwonye lwaki omwami ono yeesiga eddogo okuva lwe baamutwala ennyumba ate efuukidde ennyumba etya ebintu bikuba amabaati si misana si kiro ennyumba nejja eyuuguuma n'owulira ebyogerera mu nnyumba amaloboozi tomanya wa gye gava ebipusi bikaaba ekire ewange ebipusi bikaaba ekire ewange byonna byonna wano ku Ugandan Lifestyle nange segawa mulishiti